tusobola okuyimirira nange ne bwe kuba kulumba eyo embuga tutegeere abaana bano tusobole okutaasa abantu temutya ngambye nkumye ebyoto naye nkoze eki ŋŋaanye ebiseera ebyo omwana yali asiiba ng'ali mu kusiiba n'okusala n'agamba ŋŋaanye naye mukazi agenza okundaga amannya gange ne baganda bange bonna n'abaana taata be mbadde simanyi nti alina sanzeeyo amannya g'abaana ekitono ennyo bali mu 10 na bameka ne bamaama baffe bonna amannya gwe gali eri ku kyoto ky'omukazi alina we yagateeka. Bamugambye agule olubugo ekita ky'omwenge n'embuzi ye. Kati ne munyonyo kati ne Nyondo Media. Bannayuganda bannange, siri muntu wa kamera, saagala kamera, sitera kwagala nnyo kamera. Naye nina obulumi bungi ku mutima gwange, nafunye ekiwundu ekitagenda kuwona era ne kimpaliriza okuyita omukyalo ono Nyondo Rosette kubanga bwe following ebintu bye bisinga byendaba mwerufu ekintu akyogeranga bwe kiri kwe kumuyita muto kunze naye bw'ofuna ekikuluma tekimanya muto oba oli awo bwawetaaga okwebwa ku magezi. Nalabye ng'ekintu kino bwe nkyogerako ngenda kuweweera, ngenda kuwulira nga mpewedde oba oli awo n'ataasa ne baganda bange abalala abali eyo nga muyina abasajja abagenda okukola ne babaleka eno ne wabaawo embeera gye bayingirira nga nange taata w'omwana wange embeera gye yayingirira. Taata w'omwana wange bukya nfuna olubuto tetubeerangako ffenna nti tuli awo ndafuubanya okubeera nga nkuza omwana wange mbadde single mom okumala emyaka 23. Ekiyinza okukakasa nina n'ekifaananyi wano nga tato yakinsindikidde omwana nga yakyekubye n'ateekawo I love you mom n'akisindikira taata nga tataddeeko I love you dad which means obulamu bwe bwonna bubadde ani maama. Nazaala omwana wange ne ntandika okulafuubana naye ne neesonyiwa ebyensi ne ŋŋamba ebyensi kansooke mbireke nkuze omwana ono bwali bamaze senior 4 n'afuna olubuto nange nenkola ki nenzaala nemuzaako nga ndaba taata obuvunaanyizibwa tabulina ntobanga nze saamanya lunaku musajja olwo yalinnya ennyonyi n'agenda ebweru. Nali ndi awo mu mwaka gwa 2020 n'ampa message ku ssimu ya WhatsApp nga ndaba ennamba y'ebweru omuntu aliko nga kuliko kaddole ku profile. Agenda olaba nga ngoberezaako ebifaananyi byambuuza nti ono omuntu omutegeera ne mugamba ye mutegeera. Ne naŋŋamba nsindikira ku bifaananyi by'omwana wange ndabe kati bwakola ki bweyenkana ne musindikira ebifaananyi by'omwana. Naye omwana wano mu kusoma senior 4 yali yafunisa omuwala olubuto naye nti okugamba taata we omwana n'azaala omwana ne mutwala nti wange era abasinga abammanyi mbadde mumanyi nti masenze mmuzaala olw'okuba nti omwana yali muto ne tukigumira ng'ekyama ebyokuzaala nze nembireka ne ŋŋamba kati omwana yazadde yampadde omwana kankuze omwana ne tubeerawo. Mu 2023 omwana n'afuna girlfriend omulala n'afuna olubuto naye bonna abawala nze mba mbeera nabo ne bazaala. Yazaala omwana yali mulenzi ne tukweka omwana ne tutasooka mugamba omwana bwe yaweza emyezi 4 ne ŋŋamba abaana baweze 2 kati ono at least kamumugambe ng'olwo omwana ayingidde ebya paint ng'apaintinga bwe yatuuka mu kuyiga paint n'ayiga ne designing abadde muntu wa bwongo nnyo. Kati omwana bw'amala okuyiga ebyo ng'abiyize ne ŋŋamba taata we ng'omwana awezezza emyezi 4 ne musindikira ebifaananyi nga nsitudde bebbi oyo ne mugamba oli eyo nno oyina n'abazzukulu. Omwana yazaddeyo munne si munne banne bwe ntyo bwe nakimugamba. Kati nze namusindikira ebifaananyi by'ono omwana omulenzi bebbi omuto gwe nali nsitudde ng'oli omulala agenze ku ssomero. Kati ng'ayomba mwana azaala atya omwana n'otaŋŋamba n'omukwekeera ebbanga lyonna myezi 4 toŋŋamba mwana n'ensirika. Bwe yamala n'aŋŋamba yagenda ampa message n'aŋŋamba omwana oyo
wa mukulu nnyo mu bulamu bwange. Siri Muganda naye njala ogezaako okubannyonnyola. Ngamba omwana oyo kikulu nnyo mu bulamu bwange. Nina we ngenda okusindika. Mu kumuwa amannya yamuwa amannya nga mangi ge simanyi kuba Siri Muganda. Ng'ate amannya gamuwadde abasinga baafa. Nenga mbona omusajja ali kuki. Nze saakitwala omwana namuwa amannya ge nalaba agasaanidde ne muyita Elshadai Muwanguzi. Kati n'abaako byangamba nti omwana nina we ngenda obbasindika, ngenda kusindikayo ssente naye mujja kgenda ofumbe ebijjulo. Wogenda ogenda ssente nja ziteekayo mbawe transport. Ekijjulo ekyo omala okukifumba bw'otwala omwana bamutwale ku kyoto bamuwe eki amannya ago gonna nga bwe nga kusindikidde. Nga mugamba saamuddamu kirala kyonna nga nsirika. Ngamba mpe ennamba ya Ssekiwala mutabani wange nga ngimuwa. Bwe muwa ennamba y'omwana ng'atandika amuteerayo messages ng'amuyirira messages. Nsirisa omwana ng'ajja ngamba maama okimanyi nti dada alina ebintu bye yayingira teyabiŋŋamba. Ye omwana teyabinnyonnyola bula yali amanyi nti sibyagala era sibimanyi. Kaakati ntuuka ekiseera ng'olwo atandika yalaba simulemeddeeko nti omwana tugenda ddi oba ddi. Atandika kumpa messages ezo nawulirizaako message 2 ng'omukyala agamba muli eyo abantu mubaddeeyo lubaala abalumidde ebbanga Katonda taliiyo Katonda musota simanyi Yesu biki ng'ebintu byayogera tebikwatagana naki na by'abantu. Nenga mbona omusajja yayingira ebintu by'obusamize n'ensirika. Agenda akubira omwana essimu wessaali ng'amuggaako omwana yali yeepangisiza ng'apangisa mu kitala. By then ng'apangisa mu kitala nze ng'ate nsula wali ekanyanya wempangisa. Ng'amugamba ngenda kukutuma transport wuuyo naye gwe gendera kwene essimu bagenda kukukima bakutwale we nkutumye byenjagala bajja kukola ki bajja bikuwa. Omwana ng'akeera ku makya teyasooka kujja wange wabula yagondera eddoboozi lya taata ng'amanyi alina gy'amutumye engeri gye bamuzaala eluweero ye ng'alowooza amutumye nga mu basenga be bajjajjaabe. Omwana ng'akeera alinnya takisi ng'agenda bw'avaamu ng'abakubira owa booda ng'ajja ng'amunona. Omwana yaŋŋamba maama bwe ntuuse eri banzigusiriza mu ssabo mwe ntuukidde. Kunze kiti omukazi by'abadde aŋŋamba ngambye nkumye ebyoto naye nkoze eki ŋŋaanye. Ebiseera ebyo omwana yali asiiba ng'ali mu kusiiba n'okusaba n'agamba ŋŋaanye naye omukazi agenza okundaga amannya gange ne baganda bange bonna n'abaana taata be mbadde simanyi nti alina. Sanzeeyo amannya g'abaana ekitono ennyo bali mu 10 na bameka ne bamaama baffe bonna amannya kwegali eri ku kyoto ky'omukazi alina we yagateeka. Konzo okakasa era ngambye n'ekifaananyi kyakirina buli mwana ne maama we ekifaananyi kye bakola ki baakimuwa. N'angamba naye maama nga bwe mbadde nkugamba nti nina ebirooto byendoota nina omukazi gwendoota yennyini omukazi bwazze nga bwakola ki bwafaanana. Bwabadde aloota mu birooto ng'alina byatukola. Kati n'angamba mbadde nga mmuloota naye ntuuse ng'alinawo abazimbi ali mu kubalaga kuba omwezi gwali kugenda kuggwako ndowooza bali bafune kasente basindike buli ke bafuna bali abali ku guruupu basindika mbw abaterereza lubaale waaki w'ekika bagaggawale. Kati nga mugamba okoze otya n'agamba nze ŋŋaanye okgenda omukazi by'abadde ayogera sibitegedde ngambye ngende nkuma ebyoto mbwampa eddagala naabe maama mbigaanye naye ampadde akasimu kaakano nga ndaga essimu gye yali amuwadde eya WhatsApp. Ngamba mpadde akasimu aŋŋambye bwe ntuuka nteekemu layini nga connectinge ku WhatsApp then muwe ennamba banyunge ku guruupu yaabwe. Eri ne taata mwali nga ne taata naye akkiriza omwana akole ki nze nga tebaŋŋamba. Omwana bwe yajja n'aŋŋamba ne mugamba togeza tobigendamu. Kati ngenda ku WhatsApp ye nga mugamba nkubuulire ntobye n'omwana wange ntobye n'abaana bano bazzukulu bange mbalina bw'oba onjagaliza emirembe va ku mwana wange ebintu by'oli mu kuyingirira obimanyi toyingiza mwana wange mu bintu byo kuba yenna anaafuna obuzibu Fred tetujja kuba bulungi. Ndowooza yanyooma olw'okuba ndiki mukazi ng'asooka eyo layini ng'agibulookinga nga nze mmuleka mmanya yakola ki yakutegeera yabivaako nga manyi yabivaako. Omwana naye nga tamwewa amuleka
kati we mwana bwe yagaana okuyingira kigurupu ne mukazi n'agamba akomyawo essimu yange yayogera ebigambo bingi ng'omwana audios azikola kyazimpa naye essimu eyo baagibba. Nina mutabani wange gwe nalinjiwadde aba agenda ku makya ng'era mutumye ewono mutabani wange. Bano ababbi abo ku makya bamukuba ku mutwe n'agwa ne bamusindika mwala ne bagimujja mu nsawo ne bagitwala naye yabaddeko buli kimu kyonna. Teyafa bo balowooza afudde naye yamala nadda engulu n'akomawo wano ewaka. Kati bwe mala obimugamba byonna nga mbulookinga nga nsooka mmuleka mwesonyiwa nga n'omwana amugamba bw'oba oganye okukola bye nkugambye okuva n'olwaleero gamba maama wo akunoonyeza ani kitaawo. Omwana yajja n'angamba maama dadi bibino ebigambo byangambye yanteerako audio zaali 2 nga mugambye gamba nnyoka akunoonyeza kitaawo okuva n'olwaleero toli mwana wange. Omwana bwe yazimpanga nsirika ng'agamba maama tubaddewo ebbanga lyonna era nja kukola ki nja kubaawo. Kati ng'ebimu omwana abikwe katagala kubiŋŋamba nti taata byabadde amusindikamu. Yes byabadde amusindikamu kunnumya omutima ng'agambako bimona bimu ng'agamba maama tujja kubaawo kuva n'olwaleero dadi nze mwesonyiwe. Ndowooza oli omukyala yasigala amubanja ndowooza ng'alaba afunye saddaaka envubuka alaba omwana tagenda ebisimu atugiwadde owa booda agitutte. Kati owa booda lwatwala essimu. Essimu si yali gye babba gye babba yeeyiyo eyaliko ebintu ebyo omwana byakuweerezanga. Kati akasimu k'omukazi twakawa booda n'akazaayo. Kati omwana nga mugamba essimu yo ngenda gireeta enkya nga mugamba eri owa booda asimbudde essimu akoze eki agitwala. Nga n'omwana amugamba essimu nsimbudde ngireeta naye agenda ogino najje wano wa petrol station wansi. Kati omusajja agenda amukubira owa booda nga agenda amukubira mugamba wendi wano ogenda kunsanga. Owa booda bwe yatuuka yankubira n'essimu ng'akayana ng'agamba okimanyi nti bendetedde essimu tebaginona nze ngenda gikanyuka wano ku mafuta nvuge nkole ki nkomewo ngende ku mirimu gyange ntuuseewo essimu tebaginona. Kati ebyo byonna buli omwana amala kufa nzizaayo flashback nga neebuuza lwaki essimu yo bali baganye n'oginona nga bagisiba ku mwana abeere nayo. Ate era omukazi bw'agibanja era namukubira ne mugamba nnyabo kuba essimu y'omwana yali agimpadde ne mugamba nnyabo mwasabye essimu ezi ate kati aleese essimu lwaki mumusumbuwa. Ate ani amusumbuwa konze yakaleetedde essimu nakati ali ku petrol station mugamba nzija ate mwamugambye mwemuli agenda basangawo. Omusajja kwe kujja mbu n'apiikinga essimu ku musajja ate wayita na dakiika 3 kuba yali waawo ndowooza nga beetooloolera awo. Kati essimu bagibawa nga bagitwala nga twabeerawo 223 224 ndowooza mu gw'omwenda omwana 224 mu gw'ekkumi. Omukyala ndowooza asaba omwana bebi kusanze yeebase bw'amusaba atuma omwana nga tata waaweereza ssente omwana nga amugamba genda ogambe maama wo nti mugenda mukyalewa erino lyewa jjajja kugambye otwale omwana omutwala eri ewaani ewa jjajja olwamuyingiza enjiri yamutandise okumujja mu kusaba amugamba bw'oba olina kyoyagala nkukolere olina okugenda okole bwoti ne bwoti lubale yatuluma yatubonyaabonya yatusiraanyiza tulina okutandika okusamira. Ebyo abigambaani omwana ajja ngamba maama omwana mumutwala nga mugamba omwana tolina gy'omutwala wabadde mulwadde tanawona bulungi omutwala wa nti dadi angambye mutwale mu kyalo nga mugamba dadi wagambye mutwale mu kyalo. Omwana ono okuva ku lubuto lwa maama we nze mulabirira yazaalibwa eddwaliro nze nafaafagana nalyo nze mukuziza maama we yamutwala era amukomezawo ye yamumpa genda ogambe maama we ajja amugye wano amukuwa omutwale togenda kutwala ki mwana nga mumma omwana. Bwe namumma omwana nga dadi wanyiiga nnyo bwe yamugamba maama omwana amunnye ng'anyiiga era ng'omwana ng'addamu ng'akola ki ng'amubulookinga. Omwana teyaŋŋamba omwana ng'atandika kunteekako obusungu kuba nagaana okukola ki namugaana okutwala omwana dadi we gye yali aŋŋambye mutwale. Kati lumu omwana ajja alwala omutabani wange ng'ajja ewaka yasanga bali emmere ye ne sisita we waliwo kasisita ke ko kali ku ssomero ke yasooka okuzaala muwala nga bato bwe bali emmere afuluma bw'ati ennyumba yange lwakuba temuyingidde entebe ziri eri eddiiro ddene sinateekamu mmeeza kuba natyo giteekamu eya glaasi abaana kugyasa nga bakyali bato wanene siina we nalaba ggongolo nti oba lyava wano oba wali kuba nali mu ntebe nga neebasenga oba tudde baliira mu siwaani emu.
okay labe byo kati baba batudde nga balya mutabani wange ajja ambikkulira akatabo ke yaleeta nga ndaga maama olaba Katonda simanyi ono simanyi ono Katonda ono Yesu musota simanyi ogulaba gwali kugenda waka ngakubye ebifaananyi siseeka banange naye ennaku ennuma kubanga okutuuka ne bakuyingiriza omwana mu bintu byabadde tamanyi byatakuliddeemu ye mwana abadde akwata bwati Bayibuli n'akubikkulira olunyiriri n'alusoma ng'akunyumiza kati nga bwe nkunyumiza noyo nga kyakunnyonnyola okitegeera n'agenda emutundwe ne yeebaka wiiki nnamba naye mu kaseera katini nnyo olw'okuba nti yamusaba busente n'amukyusa obwongo nga mugamba bikka ku bintu byo tambula fuluma nviira genda ewo okole weebake sikwatagana nabyo omwana bwe yafuluma bw'ati ali amukusuulirawo yamukulekera nomabiri mpaka waneno omwana nze mugane bya taata kati mukumu yakasente omwana nayagala okukyuka nga tanazimuwa olwo yasooka namusuubiza akakadde ne kagaana kati wano wendetera obuzibu bwe kulaba ng'omwana akyaye nnyo kitaawe plus extent kati ate nze nga ne bwe mba nfudde bantwala lukunjiri ye balina omutwala gye bamuziise eruweero kati ne mugamba tokyawa nnyo taatawo muddire musigala nga mwogera bwe mutyo kati nga bwagira muwayo ka message saamanya nti omwana musindika mu ntaana wabula nga njagala be ne connection naani ne taata ati omwana bw'asituka bw'ati n'afuluma ngenda olaba kino ekito kibuuka kireekaana ngenda okutunula bwe nti nga n'omukulu aleekanye ngenda obaga kikino ggongolo tebakola ki tebalimanyi tebalirabangako ng'eggongolo eddene riri awo mu ddiiro nga waliwo omuvubuka ng'agamba oba livudde muno mu ddoleko nze ddolo oyo yeesaanikidde buli wamu abaana bamukuba eno n'eri kuva obwedda bamuzanyisa bamukanyuga nga teera toliwulira nga liri muri lishekinga nga kinene nga sigana aga bulijjo lyalinga ga bulijjo naye ng'onoonya we livudde tokola ki nga ddamu nga liri wali lyagala kwambuka suwani lirye mu mmere abaana gye babadde bakola ki fiiki nga jjanga alijjawo nga mugamba likanyuge wabweru nga ntandika okusaba wayitawo ennaku ntono abaana bombi ne balwala bombi era nabasombanga nga mbatwala Mmengo eyo ne mugamba todda wano na bitabo byo kola ebintu byo bumanyi nti wayingirira ebintu bya taata wo simanyi kati nga nziramu mpooni nga taata we nga mugamba Fred olina ebintu bye wayingidde n'obiyingizaamu omwana wange bwe wabaawo omwana ankwatako ow'omusaayi gwange nti namukuzaalamu era kukwatako afuna obuzibu ogenda kuntegeera yensonga lwaki njagadde nzije mu kamera omusajja ono akakase kye nali mugamba nali nkola ki era more than ready to meet every YouTuber okumuwa information ne bwaba avudde ebweru nankubira obukubizi ku video nja kumuwa information eno yonna nga bwekola ki kuba obulumi nina bungi ate bwino mulina kiwulira kaakati entuuka nga malo kimugamba bwe mala okujjanjaba abaana omwana nga oba naye akiraba nga abanga akivuddeko kati mu katabo ke twasanze we twagenza okulaba nga yabiddamu nga 2 Ogw'omwenda 2024 lwazeeyo okuddamu okukwatagana ne taata we n'amutuma eri ew'omusamize kaakati wano mu January 1 week before that guno 2025 omwana ajja bwe yajjira mu ngoye zino zenkulaze wano omwana yani amanya Yesekiwala sawa ne mugenzi Yesekiwala Ernest mugenzi sawa zino yajjira mu ngoye zino eno ze yajjiramu ewaka kati eno ensawo yali agiweese ku mugongo eno gyaweese ku mugongo bwe yayingira mu geeti bw'ati yagireka ku lubalaza lwa neiba teyagiyingiza eno ewaffe wadde okujambusa ku madaala yagireka eyo najja n'akakutiya ke yalinamuko olumonde gwe yajja mukyalo ewa jjajjaawe okiwulira kakati bw'atuuka yaŋŋamba nva wa jjajja mu kyalo erinolya saamanya nti abadde ava eriwa mu ssabo nina bye nali muyitidde omugamba
nga waliwo alina byaŋŋambye kati nga nkakasa maama bampaayiriza saasuze nakunu nasuze eri wajjajja bwe balabye mulala nze ebyo bintu sibikola sinywa mwenge sinywanga ku mwenge sinywanga ku njaga saabaddewo nze nagenda luli ewajjajja mu kyalo nvuddeyo kati ku makya nandaga n'ebifaananyi vidiyo ze yakwatawo ku makya nga abajjajja be senga wa taata we ali mu kulima abajjajjaawe kati nga tumala okwogera tukaayanamu awo ngamba maama tonjagala nga mugamba gwe mwana gwe nnina nkwagala nnyo okumanya nkwagala n'ebyenkola byonna mbikolerera gwe naye lwakuba nti byokola byesikola ki byesaagala omwana gwe wakuza okuva buto nga kitaawe taliiwo kaseera kasebaasa agala okulowooza teta yamwagala okusinga gwe bwe mba nkutuuziza eri ne nkugamba kino ne kino ne kino ne sikyagala gwe n'osigala ng'okikola nti maama oluusi nzija ne nkugamba mpa ku mmere n'oginnyimako nze eri okola abaana bo babeera wano nze mbalabirira bw'okola kati bw'oba okola ssente oziteekawa tandika okusevinga ssente bw'onondaga nti maama nsevinzeyo akakadde ku mirimu gyange kaakano nange nja kukwata ssente nkole ki nkwongerezeeko naye kati sobola kukwata ssente kuzikuwa nga nezo zenyini zokola tosobola kukola ki kuzitereka bitiminizo ojja kuzirya omala onsabe endala nali nziguddewo akawunti mu housing finance nga yiye n'abaana be nga ndaba nze emyaka egyange gigenze ndi myaka 43 buli oguyitawo tegudda mabega mba nkula nga ngamba kanjira munziteekayo abaddemu 23 ne ngamba wanaatuukira mu myaka 25-26 akawunti eri ejja kuba erina kyeriko ate abaana bano kambasigaze nze nga mbalabe era nakimugamba nti nze ngenda kuteekinga keya ku baana bo nga mmanyi wenviira mu nsi ojja kuba olina kyolina otandike ku baana tunakumuzaako olabye bazukulu paka tunakumuzaako olina omwana omuwabulenzi olina omwana wembadde naye kalisawo notolina nga bwendi olenga bwoli kakati wamuzaako twafunayo musajja mulala embeera si kirungi kuzaala mwana omu si kirungi kuzaala mwana omu naye nasobola kuzaala mwana nga n'okusula olusi oyo mwana nasulako naye mu makanisa nansula wansi wa platforms neneyambula sikaati nensigala mu peti nendera omwana nemubikka yeebake ng'omuzadde ne bukya emisana aba tuyambye nampa ekyokulya omwana n'alya aba nnyambye bwe kiba kibuze mbeera naye ku mugongo mpaka ne tusiiba ne tusula nga tosobola kufuna petayiti egamba nti kangende nfuna omwana omuki either kufuna bulwadde opa kuka ennyo nakugwa mu bintu ebitategeerekeka ebyo byonna nabyewala ntobedde wano olw'omwana wange mu famire y'omwana wange sirina yannyamba nti oba wuuno oba wuuno nga bo bamanyi ne wakewa bwe yonna ngomanyi nabo nga talina gye yantwala nti wano nga manyiiko step mamu woomu eyannyamba ennyo nga jjajja wono wa taata we afudde omukyala n'aŋŋamba mutambule bwe muti ne bwe muti mujje tugende tuziike era kwe kutegeera omwana wange gy'asibuka n'abeeyo kwe kumutegeera babadde baakamutegeera myaka ndowooza 3 nga bakategeera nti Fred ayinayo omwana tugenda tutuuka wendi mpangisa opangisawo nga gwe tewaliwo omusajja siinawo omusajja nepangisizanga nze oyo naye muzzukulu wange naye wa muwala oli abadde yeebase naye ate baŋŋambye alinayo omulala omuto myezi ng'ena wabadde yakazaala muzzukulu wange naye wa muwala wange omuwala wange mwana wa sisita wange yes balongo oyo muto kaakati atuuka juzi mbonga amugamba daddi mpaayo ku ssente na bizinesi gye njagala okukola ki okutandika ng'amugamba oyagala kukuwa ssente nja zikuwa naye erinnya motoka ogende eri ow'omukyala alina byagenda okugamba okole ki okole naye kyonna kyanaaba akugambye kikole mwana wange tukwoye obwavu okukola ki okutuluma naye namukolerako oddo nemugamba tewali kikubonyaabonya abakazi bogenda ozaalamu osuulira abaana bennyini amaziga ge bakaaba mabi tegagenda kutereeza yagana okiwulira yazaala mu bakyala bangi buli muna mwana we okuzaalamu nga ye agenda ng'azaalamu oli ng'agenda yes yani amanya g'omwami
ye Frederick Kigongo Kawuya. Frederick Kigongo Kawuya. Yes. Ali bweru side ki? Ali mpulira nti ali Dubai. Ali Dubai. Bwe mpulira. Ona kukifaananyi kye? Nkirina. Kaakati tutuuka. Omwana bw'amala okujja n'ensawo eno. Bino tetwamanya nti bigenda kubaawo, wayitawo ennaku 3 n'agenda eggulu. Ne bamuyitira omulimu. Bwe bamuyitira omulimu. Sokoleke, oluvannyuma taata okumutuma, Taata bw'amutuma. N'akola emikolo. Taata amusuubizayo akasente. Taata amutuma bagenda bakwatagana. Bakola emikolo. Amukozeseza emikolo. Bwe bamala okukola emikolo. N'avaayo. Omusawo oli, omulogooli, akwata ebidagala, abiwa omwana, ajja abisimbe ku malalo g'abajjajjaabe. Omwana bw'aleete amuwa n'olubugo lwe luli mu nsawo eri gy'aweese ku mugongo, aluleeta aluteeke mu nnyumba ye. Alina n'ebirala bye nalabye vidiyo senga we gye yansindikidde. Kwanza nali siina buvumu n'amaanyi. Vidiyo ogirina? Njirina. Onagimpa? Nga siina buvumu n'amaanyi. Bigenda okutula ku bintu by'omwana wange nga n'akakola ki n'akamuziika. Ne mbagamba mugende mu bijjeyo ne nsindika omuntu gwe bamanyi n'agenderako landlord n'abawa ebintu nembawa ssente ezibitwalawa mu kyalo. Ng'agamba ebintu ebyo mubijjayo mubiteeke mu kisenge kyange mubisibiremu. Taata. Kati era eyo audio njagala nkisabe sister waaja kugimpa ng'amugamba ebintu abisibirewa mu kisenge kye. Anagikuwa? Temusooka kuteekayo ebintu bino. Nsooke male n'okufuna ennamba y'omusawo omulogo oyo. Byonna njagala kumala kubifuna kubeera nja kufuna nga mpita mu Katukole bwe tuti. Vidiyo tusobola kugita. Katukole paati esooka. Bwe tunaakomawo ng'ofunye amaloboozi ago. Nga tukoleyo. Era ng'ofunye n'ennamba y'omulogo oyo osobola omukubirako. Kuba njagala mbeeko sister we gwe njogera naye bw'abadde apushinga okugendayo amugambe nzikiriza ku kino ekyatuusewo leka ngendeyo mpa ku nnamba y'omukyala. Kuba bonna kino ekintu bonna tebakola ki? Ati ffe tubeeraawo okusooka saasooka kukirealizinga nalowooza nti kabenje bubenje kaguddewo lwanvuga mbi. Ati mba ndi awo odiyo zino nga zimaze okujja. Maze okwetegereza omwana ez'omukyala. Ndaba omwana ez'omukyala nga ani azikuwa? Taata we. Taata w'omwana. Omukyala omulogo. Awere taata w'omwana afudde. Baawo. Baawo azikuweereza. Azimuwa tugende tujjayo omuzimu omwana gye yakoze eki? Gye yafiiridde. Nga bagamba gwasigaddeyo. Omuzimu gwasigaddeyo kati wali we guli tulina ogujjayo okuba mukambwe ennyo ogubaddemu ki amalogo. Kati mugamba nsiriikirira neebuuza omuzimu gw'omwana abaani abadde aloga omwana omuto atalina nakyali. Ye babadde bamulogerawa. Wakati eri gye twamuziise mu kyalo ayinza okuba nga badde bamumanyiiko balinga bana. Bagamba okuba nti basoma ne bamusanga mukubo tebamanyi nti ono omwana wa gundi wa Kigongo. Kuba twagendayo tugenze kuziika ne tuvaayo n'addayo nga buli omu avuddeyo. Baba tebakyamujjukira. Kati odi yeeno bwejja omukyala agamba nze naloota ng'omwana agenda kukola ki? Kufa. Naye nali mubende nga siriiwo saaliwo. Kati bwe yaloota lwaki teyakubira taata we? Era omwana yali ebintu bino yali yabigaana kyabadde ajja abikkirize nga yakategeerako bitono n'ebirala badde tanabitegeera naye alabika bwe yatuuka eri yabikola bubi. Omusawo mulala n'amugamba era teyalutonze. Which means balina bye batikka omwana ajja akole. Mba ndi wano omulamu wange ajjanga agamba nti nawulidde nti omwana bwe yagenda mu lino lya yasimula ku malaalo n'abaako emiti gye yasonsekayo n'aleka ng'asimbye omutuba n'asimba ng'asimbirako emmwanyi enkalu n'asimba omujambula n'emmwanyi enkalu. Bukyambaawo emyaka gye nnina sirabangako omuntu asimbuliza mutuba n'agusimba. Okujjako nga bagutemyeko nti balina olukomera lwe bali mu kukola ente tezirya nnimiro oba biki naye sirabangako nga basima omutuba nti ngenze gusimba wali gukule. Naye ng'agusimba mu malaalo ag'abajjajjaabe naye ng'oli omusawo yabimuwadde abireeta akole ki? Which means bye yasobya ne bimusala. Amala bimutikka amutikka olubugo ne bino on behalf of the father. So si kulwa mwana nti yaba akola ki? Yaba abikola. Kuba bino senga we vidiyo eno ye yaginsindikira.
eno bye basanga mu nnyumba y'omwana ng'eno ensawo erimu olubugo nga yamugamba agiteeke mu siiringi tewaba agiraba. Bino bye basanze byeyawa omwana. Bino zino mmindi bino oba biki. Kale omwana omuto emyaka 2 mu mmeka? Mwesatu. Amwaka 2 mu 3 omwana mutandise ebimazima ddala. Oba nkumbi oba kigwi. Kale ne rumu y'omwana gy'adaasulamu. Yes. Wano bali bagenze kujjayo ebintu bye kati singa kwe kubikwata video eno ojja kugimpa ng'agenzeeyo. Yes. Ng'agenze era olubugo lukyali mu mugundi ye bikyali eri mu nnyumba gy'ebiri gye babitutte yagambye babisibire mu kisenge kye. Taata we yagambye babitwale mu nnyumba ye kati babitutteyo babisibiremu era yabikwata n'abituwa bwe babituusa yangambye byonna nga yamugamba odiyo yo njagala gye bayithayo temusooka kuta vidiyo njagala gye odiyo zino zonna azimpe mbu yamugamba ebintu ne bwe mutabijjaayo waliyo ebikula ennyo byensinga okwetaaga bye bino. Kati Rosette oli mukazi ddala oba okyalina okubuusabuusa kwonna. Kati sokoleke tugambe nti taata w'omwana yasazeewo okusaddaaka mwana we oba kumukozesa nsobi. Teyasazeewo nti asaddaako omwana kuba wadde teyakula naye nakati akyakaaba amaziga gaaki g'omwana we. Ono omulogo yasaddaako omwana. Ate nga wamulabula omwana wange tomuteeka mu bintu byammwe. So omulogo wa taata w'omwana yasaddaase omwana. Naye ng'ate taata w'omwana wali wamulabula nunga omwana wange tokola ki tomutumayo ekyavuddemu mwana wange okufuna akabenje. Omukazi kakafuna atya sookoddeko emabega. Omwana wange okufuna akabenje yagenda ggulu kukola. Jjukira amaze okukola biri emikolo. Amaze okukola gino emikolo amaze okuva ku malalo g'abajjajja be bamuteesezaayo eddagala. Kwanze manyi omufu bw'afa abaawummudde. Tosobola okutumayo omwana omuto genda osime ku malalo ga jjajja oteekeyo lino eddagala omuzimu simanyi gukole gutya oba simanyi muzimu bwe gugaba bugagga ogwo gwe yali amutumyeko okukozesa omwana emikolo gyatakolangako ewaffe tutamanyi nako ku malaalo. Omwana wange atamanyi malaalo n'omutuma ku malaalo kubanga onoonya bugagga n'otalaba nti bakukozesa nsobi. Fred yasse omwana we naye oli omukyala omulogo ye yayagadde akole saddaaka. Yakoledde saddaaka naye n'atakola ku wange yekka abaana 10 be batokomokedde mu kabenja. Kati omwana agenda okukola atuuka ggulu. Akola atuuka agamba mukama we nonkooyeyo nga waliwo omulimu omulala gwe bakoze eki gwe bamuyitidde. Kati akubira girlfriend we emisana oyo gwe mpulira gwalina omwana ow'emyezi 4 ng'amugamba Stella mpulira bubi munsabire ekyamazima seewulira bulungi mpulira nina ekintu ekinywa kituuka n'ekibanga ekinsikamu omutima naye bwe kinta bwanzigwamu amaanyi naye bwe mmala n'enziramu nenkola wabula munsabire seewulira bulungi. Ng'agamba oli butuuka ekiro omwana ng'alemerako ng'agamba mukama we nti nze nzirayo wa Kampala. Ng'agamba banne waliwo akalimu kenfunye baali 4 ng'agamba waliwo akalimu ke bampitidde tugende tukakole ennaku 2 tukamale tukole ki tukomewo. Nga bajja bayingira takisi zino ezikola ekiro drone bakomawo kusaawa 9 ogw'ekiro emmotoka we yakozingira ki akabenje kuba bagamba omusajja talina kye yatomera naye kiraga nti alina ekintu kye yeekanga mmotoka ne yeevulungula emirundi emeka 3 kabenje bakafuna ssaawa 9 ekyuma nekimufumita wano nekimuyingira wano n'abreedinga n'afa. Kati nze bagenda okujja okuŋŋamba ku makya olweggulo ssaawa 11 already ng'omwana yasuze afudde. Babajjawo ssaawa 2 ez'okumakya ne batwala mu ddwaliro e Nakasongola. Bambuulira tutandika okunoonya tunoonya ngamba yogera ne taata we nga boogera naye yenna kati oba yatuuse n'akitegeera oba tanakitegeera nti omukazi yasaddaase omwana. Naye nze okusinziira obujulizi bwe nina ne audios omukyala azaasindika nga baagala $2.5 bano omuzimu agamba gulimu amalogo baagala bagukwate. Gituuka sinoti omanyi abantu bawakananye ebiseera ebisinga balowooza nti oba bibeera biboozi oba bibeera nedda njagala kanjiteekeko voice note eyo mugiwulirize. Viewers, kale kitegeeza listen from this
audio kati ekitegeeza ono omwana yali ndoza amala dde okuyingira ekibiina nga yakkiriza nga 2 ogw'omwenda omwana lwe yayingira ki nga gwe tomanyi lwe yayingira olwo asabye ku taata we ku ssente eba ewulira netiwaaka etera n'ekutula ku ssimu yange kati nze mbadde ngamba nti ono ye mulogo akubira mulogo munne kati n'amurikodinga asindikire taata we omulogo yakubira mulogo munne ogire omulogo ono omwana gy'abadde agenda yakubira mulago munne n'alikodinga n'awereza ani tata w'omwana gwe n'akuwa kati abawuliriza odi eno gye ngenda okupureyinga yono omukyalo omulogo yeeyita Natimba lyerinnya lyempulira mu odiyo ng'agamba nze Natimba lyerinnya lyempulira era ng'embuga ye simanyi beeyita ba Buganda Kingdom olubiri lwa Kabaka Mukasa simanyi oba Mmengo gye luli olwo olubiri lumanyikiddwa simanyi kaakati odiyo eno omulogo asooka wa taata w'omwana bu odiyo bw'amala akubira mulogo munne batandika okuteeseganya kati ng'ate ono omukyala arekodinga oli mulogo munne asindikira taata w'omwana baagala tunoonye ssente $2.5 bwe bagende bajjayo omuzimu gw'omwana odiyo yiino kanji bapureyingireko gwafiiridde omwana gye yafiira netiwaaka etera n'ekutula ku ssimu yange kati nze mbadde ngamba nti omwana ono alabika neera teyeefiiridde yekka kuba okusinzira nze ku bubaka bwe nafuna emabegako nga tannafa nti alabika omwana oyo abaddemukko ku malogo kaakati mbadde ngamba ensonga ng'oggyeko tulansipooti kisinziira ku buzito bw'omuzimu bw'abanga gubaddemu amalogo baba bagenze eggulambuzi ngekendezeza bw'abanga abadde muntu nga jasibijja abadde ku muntu mulala nga accident yavudde ku muntu mulala awo ebankoko eba emala kati simanyi gwawo otategeera bulungi nze nkunnyonnyolewo ekyamusaala gombuuziza gomanya abantu bona ensawo yaayo naye si mulimu gwa busente ogumanyi muzito oba oyingiridde ensonga era ze bajja okukubanja mu maaso awo nnyo neera ekyo ekigamba nfaananye nga kiyingiddemu okukikolera ensonga kuba neera kya lubaale yenna neera okutandika okuttiŋŋana batandise kuvaamuko ku bya lubaale boonaawoza simanyi onaawoza mmanyi kati ate ono omwana abadde atambuddeko ye ng'ategedde ku nsonga naye ng'ate mulimu ekinyusa ekirala kyatannategeera kati nze kye nali ntegeddeko eno kati ate ng'omwana ye ng'omuntu tayagalayo taatawe gwe nakolerako okugira ku kyogundi kya ddungu naye ate omwana n'afuna kati awo mukama we gwe kumpa obubaka n'aŋŋamba omwana entambuza gy'atambuzzaamu ebintu bayinza okumutta era teyalusimatuse kuba babumpeera ndi mubende kati bweba teyalusimatuse okutaasa abasigaddewo mugaba nga balinamu kasente babaleeko embuzi ntambula obabale enkoko obalina emikolo gye tugenda okukolayo kuba ojjagiraba oba nja kujja ngenda kujja twogere maaso ku maaso ekyo kituufu kuba neera oli mugambiriddewo sitambula bw'omu nnyina gwenkola naye ensonga ezo kuba nze ndi mukazi ekitundutundu eyafudde omwana mulenzi ate si mulenzi wabula musajja abadde azaddeko kati okukijja mu baana be okijja mu kuvuga abadde akolagana nabo kisigalira abo abaaloze nze ebyange byenkola obimanyi we banga byabaddemu malogo ojja kubalaba kyenkuga nti nywera naye ebya ssente kati gwosinga okumanya ensawo zaabwe nze bwennabuga nti nkulamulira biyinza okusobera osobola onedda kino mwanyinaze guno omulimu gwaffe babiri ompopulira bulungi neera bwe tugenda okugukola ffenna osobola okuŋŋamba nti Natimba mbutuufu ku kintu bwe kiti newe kiti n'okusinziira ku baka bwa jjajja bwe baba tebagize ekintu bwe kiti tetweŋŋanga kye tutasobola kuba waliwo obuzibu
Kati gwembanga sibakalubiriza. Nga tugenda okwegulira ne matiriyo yenna kubanga yo oli ogambye ali Dubai. Naye waliwo baganda be agenda kukugira babali baganda be n'okufuna omujjwa kuba tetugenda kuliko omujjwa bamugambye agula olubugo ekita ky'omwenge n'embuzi ye. Kati ne munyonyo kati ne munyonyola ne munyonyo ne mugamba omujjwa ye mulaba naye waliwo obuzito bwe mugenda okutikkata omujjwa muleke kumufuna kuba omujjwa ayinza okusitula omuzimu nga gubaddemu eddogo ne gumutta kati gusigala nga ate ne ogwo omuzimu gugenda kweyongera ku gali amaluguledi ge baakoze kuba go baba baguwambye. Kyekyo kyemunyonyodde ne mugamba tebakugambye omujjwa tetumugaana naye omujjwa yoyo kuba bali babadde bamugambye nti twala omujjwa akoleze ensonga biki ne mugamba taata kale ebisikize nnyo ne mugamba taata waliwo obuzito obusaanako abamanyi. Kale kanzije. Kale. Tewaluma lulimi. Olaba olina ssente meka era gambye nti mbuulira gwe ky'olina. Emikolo gy'omwana togamba nti lwaki saakubulira bukyali nakunnyonnyola ne gamba nti naye twabadde tunyumya nange nenfuna okyobuzibu ate nakunnyonnyodde ne kugamba nti ate ffe ne tumanya engeri gye mwongerako n'abantu abangi kuba mu nsi omuntu abeerako n'abantu abamu ompulira bulungi neera ng'ogya emikolo tumanyi nti muyisobola okuba nga mugimanyi oba ompulira bulungi nnyo n'omuntu afudde bw'atyo bakola batya olaba gwe olabanga ekintu ekiri awo ekyokusaaga towulirangako muntu abagamba nti kale bagenze kuggyayo muzimu naye babadde bakomawo emmotoka negwa ku accident nabo ne bafa omuzimu guli guba gulina obusungu gwe gusanga gwe gutomera oba ompulira bulungi nnyo kyova olaba nti ffe bwe tuba tugikola twagala nnyo embuzi nti embuzi eno bwe tuba tugitwala mu kkubo neefuna obubonero bwetulaga tetukola mulimu ogwo kuba tumanya oba ompulira bulungi kati awo mbala obwanga obwongo bwo buba butudde buba tebutudde mpulidde bulungi kati awo osobola okunnyonnyola nti nkubulye mwannyinaze nnyina ssente bweziti zino ssente sijja kukola bwekiti nnyina bweziti naye okubeera ne bweziti kino na kino nze kankigule kuba sibaze transport n'embuzi nazo mbadde sizibaliddeko nga nzibalidde ku ssente zino bweziti bweba mpulidde bulungi lwaki ntambula n'omwami oyo nti fe abasawo twemanya asingako obuyinza bwe buyinza okuba kamangu obuzibu obuba bugenda okuntuukako oba obwange busobola okulaba amangu ne bumutaasa egyo emizimu abantu be bassa obusoyo omwana okkiriza nti baamutta ekyokusooka yatagala nnyo teyakkiriza kutuula wantu wamu jjukirako wadde gwe tewabiŋŋamba nze jjajjange yabinnyonnyola omwana we yagulako ku mayembe nti bamutereereza amayembe naye amayembe ani yali agamuwadde gaali gavudde mbuufu ki ekyo nakyo kiteekaawo teekako ebintu ebijja bikolebwa mu bibanja byammwe mu bintu byammwe baani ababikola kati omuntu ono bwe tuba tetukoze migenzo ne mutandika okulaba abalabe bammwe bwe tuba tetukoze bisingako kuba nze nandibadde nkugamba singa nze syalabawo obuzibu oba najjajjange kumpa bubaka oba nakati bwatandise okumpaako ompulira bulungi nnyo nandibadde nkugamba ddira omujjwa kasita muntu mukulu mumanyi oyo gw'obadde omperezako audio atoole olubugo atoole n'enkoko bagende bajjewo omuzimu nga taliiko malogo naye omwana wo battamutte n'oluusi okwetta yekka. Kakati viewers audios nyingi kuba nkimanyi
kantu kano njagala mukalabe naawe omukyala abaddeyo ng'olina bbaawo ali Dubai ng'olaba akugamba sikola naye nga tavaayo talina kyakola sooka onoonyereze omukyala ono mufere wonna waali mufere mukyala Natimba sikutya nkimanyi nti Katonda gwe nsinza mulamu n'essabo lyo terikyaliwo n'essabo lyo terikyaliwo gwe n'abantu bose batya omwana owange talina muzimu guli ku kkubo nkimanyi nti bye mwamukozeseza Mukama Katonda yamuggyeewo kuba teyafiira ku kkubo omwana yafiira katanda k'eddwaliro omukka ogusembayo we yagusiza omuzimu tegusigalangako ku kkubo kubanga omuzimu mukka bw'omala okufa ne gukuvaamu gugende wa kitaffe mu ggulu kusalirwa musango gwagwo Natimba abaana obafeze nnyo ofeera nakati oyagala kufeera nkukikukakasa mukyala Natimba wonna wooli oli ku Bombo Road naye simanyi kifo kimu oli mufere ate osaddasa abaana b'abantu ogwo omusaayi gwonna gwe wayiwa ogw'abaana b'abantu amaziga ge bakaaba olwo olubiri lw'otenda olwakabaka Mukasa terugenda kusitandinga omwana owange tagulanga ku mayembe abadde nga mutundwe mu church obujulizi bwe buli mu banne nga bw'aba takola abeera mu kkanisa mu kusiiba n'okusaba era mu nnyumba ye mwalimu Bible ng'oggyeko bino bye wamutika ajja ateeke mu nnyumba akole Madam taata we namusuubiza nti omwana wange bw'afuna obuzibu I will stand on my own to fight sigenda kulwanira mu basawo abalogo ngenda kulwanyisa Katonda nga bwenjayo amazima abaana obafeze taata w'omwana myaka 8 ali bwe talina kye yali akoze mu nsi sente akola akuwa sente amukola muwa abagaggawaze sente akola akuwa naye myaka 8 ali Dubai olesezza omwana abaana abato bwe waloota nti omwana agenda kufuna obuzibu wakolawo ki bw'ono anaabalabye oba kyogedde mu voice note yes anaabalabye ebigambo byange bino byonna akutuuseeko obubaka akumanyi bwe wakitegeera wakolawo ki wakubirako taata we n'omugamba nti nfunye obubaka bwe buti ne bwe buti oba kati olabye omwana avuddewo ozannya paati otidde omuzimu okukolako ekikyamu omuzimu sigogenda okudiringa naawe Katonda yennyini yalabye ng'omwana gy'omuyingiza tamwagala otamutumangayo n'ayagala ofune ky'oyagala naye alwa adiringe naawe Katonda agenda kudiringa naawe oyo gw'oyita omusota gw'osomesa abantu mbu Katonda musota oyina enjiri yo gy'okeereza abaana abo n'obateerako ebiodiyo ebibatiisatiisa ne bakola ssente nga bakuwa obawambidde bali ku buwambi bweru babonaabona emirimu gye baggwako nga tebalina ke bakoze mukyala gwe naye tewandintadde ku bulumi kuba naawe oli muzadde nonzigirawo omwana wayagala muzzukulu wange ne mulemesa okujja mukyala Natimba bewe wanambu gwe Natimba wekakkanye dda maaso ga Mukama wenenye tomanyi yakutonda tomanyi gye wava ebyo byosomesa abantu so kutondayo omuntu wadde n'omu kyosobola okukola musota era kyovula bugamba abantu mu Katonda musota si musota tabangako musota Katonda gw'owakana naye Katonda ali mu ggulu essabo lyali kumako omuliro wagwe tunagulaba naye gwayasedda tolowooza nti abazadde booli mu kkaa by'amaziga abakaabira abaana baabwe nga wali oyagala saddaaka emmotoka eyafiiramu abaana 3 nga banyumba eki ng'abaana bajja kula kuzimba mbali bagize kuzimba malaalo ga muganda waabwe yafa mu January zasibe bano waliwo getulya mawulire omukasikazi gyafiiriddwa abaana 3 n'omukyala babadde babiri babadde balenzi nga mulimu n'omukyala nga bagamba nti abo 3 babadde banyumba etya omwana eyagenda okutegeka bodde y'omwana wange yasangayo abo bennyini bali bava eri nga bafunye kasente bajje no Kampala bazimba amalalo ga muganda waabwe yafa nabo ne balugenderamu 3 agamaziga ge bakabolowooza ogenda ku standinga are you going to stand oli eyo weeyogeza okola audio obuyitirivu oyagala kubba musajja ayina abaana bangi naye sente zakola gwozirya yamubuuse tanamubuuka yabakwata obwongo Fred Joli olaba audio eno tegeera nti bakubba bakufera tunuulira akayumba koyina jangu ogende omukyalo oyo omwana yangamba buli kaseera mwezi guba gugwako aba ayita abazimbi kujja kumuzimbira amayumba ebizimba alina biyitirivu mugagga muvundu abaana bo babonaabona tebalina kye bali otandise baziika bagenda okukolerera omwana obadde omwagala nnyo naye oyo omukazi gwe weesikulyako yakuttidde omwana ye yakuttidde omwana nze ndi mulokole ndi mukristaayo naye kati nalokoka naye obulokole si ddiini
tubeerayo okusaba na kusoma engeri gye tulina okweyisamu n'okusaba Katonda waffe wabula nze ndi mukristaayo. Anyway, olina ekintu kyoyogedde omanyi muno munsi mwe tutambula tulaba ebintu bingi lwakusirika. Yes. Lwakuba nti nze nange ekintu kye ŋŋamba omuntu yenna ndaba nze nagana okutya omuntu munnange. Oyinza okuba nga olina amayembe era nze bulijjo nkyogera era ndowooza vidiyo eno gyongamba gyewalabye n'ogamba ono omuwala nga alina omutima mugumu kozi naayitidde nenkakala ne ŋŋamba natimba wanalaba najja nange nandyawo semaya gundi wanalaba najja nange bino bye twogerako. It's a true story. It is a true story. It is a true story. Ontadde ebbwa ku mutima eritagenda kuwona. Bwe nga mbadde ngenda kuwangaala emyaka 4 mu maaso wasaze 10. Naye jjukira oleseza omwana obwana obuto ng'ate nze mbadde mbulabirira nga mmanyi bw'akula n'ategeera akwate ku baana be. Naye kati nze gwe wabalekedde tugenda bakolera ki bw'atalina kisa. Onywa emisaayi gy'abantu abo bonna be wamalawo kubanga oyagala muntu omu. Ekyamazima toyina gye wali ogenze kugatta n'obwongo ne bakama abo musaddaako omwana. Olaba ogamba nti omwana yagula amayembe. Oyo omwana akulidde mu bulamu bwa kubonaabona nga talina ssente. Afuna mutwalo n'agulya ne guggwawo yagaguza ki? Ssente yazijjawa. Ekyamazima omwana we ssente yazijjawa nga nakati abadde talina ssente ng'alafuuba n'oluusi ekyokulya akijjawa ng'ennyina. Oluusi ng'ajja nanga mama mpaayo omutwa mama nakoze tebanampa mpaayo 3 nfune ekikomando ne musindikira. Yazijjawa z'ogamba mbu omwana yagula amayembe really. Omwana omuto gw'osibako abantu okumuloga ani abadde amanyi omwana oyo? Tewali. Banne babadde akola nabo bwana buto bunne. Wafuna omulimu naabwe ekyogamba bakama abo abamuwa emirimu ate be bamusaaba aveeko ng'ate abadde abakolera emirimu egitegeerekeka ne bafuna ssente nga be bamutolerako musasula. Buno obuyumba bwabadde afuna kasenge kamu 2 n'ayita bonne waabwe bagende bafune ekyokulya bwabadde bwe bamutidde bano nabo abadde bayigirize kafuneyo omutwalo nako kalye. Obonyaabonyeza nze maama we obonyaabonyeza abaana abakabanga bagamba ffe mutusabire busabizi eri abadde atufunira ku bulimu ne tufuna ak'okulya ne tufuna ku bugoye ne twambala. Abadde alina abantu baawa bagabanyiza ku musolo gw'abadde awa mu ggwanga. Naye abadde afuna akalimu n'ayita bane 3 ne bagenda ne bakakola. Si kukakola nti abatakasobola. Ono afuneyo omutwalo nga gukoleredde n'ono omutwalo. Waba mitwalo 10 ng'afunako 5 ne bali ng'abagabanyizaako. Naye kati wakomeza nze, wakomeza bane babadde awo emirimu, wakomeza abaana be. Ate oli mu kwekaza, oleeta bi audio otiisatiisa. Otidde muzimu gwa mwana kukola kikyamu. Ndaba gw'otidde kati oyagala okwate taata we, akuwe ssente, okwate omuzimu, ogunafuye ate ogusindike mu famire gutta abaana abantu ba famire. Natimba nkakasa twaziisa omwana nga talina kalagala kamuteekeddwako wadde n'akakaluba olubugo tetwalumutaddeko. Kye nasalawo kye kyakola era famire eri teri ku byamalogo. Saalaba ye agamba nti omwana bamuyise manju, omwana bakole bwe bati, omwana abadde azaddeko ate tukola bwe tuti nedda. Emikolo gyonna gyakolebwa nga bwe girina okukolebwa nga tegiriimu ddogo. Babadde bantu ba ddiini tebalina lubaalo oyo gw'ogamba nze simanyi wabijjawa nga tosinkanangako ba famire. Oyo Fred gwe wakwata obwongo famire ye agiyitamu buyisinga mukoka. Tatuula wantu nti anyumye ne gundi oba gundi. Baabimugambirawa. Omwana abadde tebamumanyi. Twagendayo tugenze kuziika. Yaddayo mulundi gumu nga buli omu yagenda dda. Kati abamuloga abadde bamanyi na mulimu gwakola nga abasinga bagutegeerera wali nga atakyasobola kwogera ali mu kofini. Mwe bamulogera ne bamussa amalogo. Mukyala Natimba tolimba nsi. Omwana wamutuuza n'omulimba bye wamulimba n'omukwata obwongo n'omutikka amayembe. N'omutikka amayembe n'olubugo. Ensawo yajja giwese ku mugongo n'agireka ku mulyango teyagiyingiza mu nnyumba yange. Bwe yamala n'agitwala ewuwe n'omubuulira ngo agiteeke mu siiringi n'agiteerawo akagoye akeeru era n'agikweka eyo gye baagijja nga bajjayo ebintu. Nga bwe nkugambye nti sikutya ate siri kutya. Ne bwe mba nfudde era Katonda wange ajja kusigala ng'alwana naawe. Nze nkimanyi tosobola kumpangula. Ate nja kufa ng'ekiseera kituuse. Nga si gonzise nkulayirira nga si gonzise. Omwana akugambye sibya era nawe kenyini mu audio ogamba omwana abadde tabyagalirako dda ate eddakiika emu yagula amayembe. Tolabanga weesabula ggoolo. Yeekuba ggoolo. Agambye omwana yali tabyagalirako ddala nga tabyagala. Ate eddakiika emu nti yali yagula amayembe. Wabula mukazi.
ojja kalaba yena akalaba nga akumanyi natimba akakuwe. Anyway, nange omukyala ono yassa ku contactinga Whitney ku gundi gye wafunye Whitney yampadde ennamba yo nesobola okujja. Tuli luddawa? Tuli wano Mpererwe mu Kiyanja. Kosi nvudde walako naye ffe twasalawo okuweereza abantu n'okuwa abantu kye bakola kye baagala. Voice note z'owawadde Whitney yazimpadde kyankutteko ne kinkakatako. Yes, manyi nti eno gundi tuli mu kukola. It is a true story. Ate ng'ovudde ne ku ekyo nti abantu abatiitizi osanga omuntu omutiitiizi ajja kutyagambe nze nyiiza ntya okwogera ku mulogo anokutemula yatumidde yakoze eki. Nze kamwa koogera mmanyi nti Katonda eyantonda ye yakola buli kimu kyonna era yasinga amaanyi ate era yasalawo. Era buli kadde ngamba let only the Lord's will be done in my life. Wabula si muntu munnange Katonda gwe yatonda bo ne bakola obukujjukujju ne bakola ebintu ebyenjawulo ne bagatagata ebintu. Nze sirina muntu antegeerera ekyo nakigaana era nkyogera. So omukyala ono siganye kumuwa platform mbolo okuba ngenda kuba n'obutiitiizi bubalabe bonange bannone. I'm not scared of anyone. I don't fear anyone. Omuntu gwentya oba kyentya ye Katonda eyantola simulabangako simukwatangako naye ate nyina okukkiriza nti gyali ate nyina okukkiriza nti yafuga munze oba yafuga nze. So ebintu bino mu nsi bingi bikola bigenda mu maaso era eriyo ne bapasita ano omukyala ekigambo kyayogedde egwani maama Sylvia yina kyayogedde n'agamba nti anti munnange omukazi bwe mubuuziza nti no omukyala omwami tanaba kubuuka agambye kimu nti nedda anti kati omwami yabakwata omukyala kati yabakwata ki obwongo n'abakwata emizimu kati yabategeerera. Omukyala si ye yekka bangi katwogere ndi mukumaliriza neka omuntu anabafunye ka video kaneeno kama wanakuyamba nakusumulula amaaso sitanye kwagala kwogera ku bantu bintu byabwe bye bakola naye enembeera ensikiriza okubako nekyenkola kino kyoshalingako nammwe cause muno munsi mwe tuwangaala ebintu tubikola ki tubiraba era tubiraba okitegeera. Kaakati tuyina abasamize abafere tuyina n'abaki n'abapasita abafere. Abapasita abatuufu gye bali n'abantu bano ab'ekiganda oba abasawo abaganda asobola okuwa eddagala n'obako nekyokola. Ndi mukazi mukkiriza njagala munkwotinge bulungi nene kino nkyogera nti eriyo omusawo omuganda betukati abasawo abaganda ng'asobola okuwa eddagala nga gwomuntu bango wenda ekintu ekikuluma nekikola ki nekiwona n'akunogera eddagala nga nagamba nti bagenda nolwa eddagala bwe riti genda oliye ng'olikole ki oliwe eddagala yakola ki yalitonda babu bino mbu genda sima oteke olikaze okumesumanya gundi oyogere kino genda kiyogere kino genda nakiri. Bano abasawo akutuuza n'agamba mukati ndi mukeera bulamu bwo kino kijja kutuukako kino kijja kutuukawo simanyi wakola kino ndaba kiri ebintu ebyo ngazo omuntu sibikola ki sibikiririzamu naye nzikiriza mu musawo asobola okumpa eddagala nga nyina ekinnuma nangamba genda kino okinywe naye nga tekulina kulaamiriza mbu yogera kino genda kiri wabula genda onywe nsobola okukola eddagala lino nikola ki nendinywa. Naye abasawo abaganda basusse wabula bafuna eddagala lyabwe ne bakwata abantu abo obwongo gye bana gye bulaga bo kye basooka okukolako abantu baabwe babeera bafunye tubayite basavanti baabwe babeera bafunye babeefunza. Bwe babeefunza balina kye babateeka mu bbonga bo ne babeera nga babawuliriza nnyo nga n'ogezaako omuntu oyo okubako nekyomuganda nti munnange omuntu oyo kubanga abasawo bamanyi nnyo okudira endwadde gy'okoma okubanga oli naye n'akusindikirako endwadde bw'azikusindikirako n'ojja n'omuwasire n'akuwonya n'owona kati bwe n'ogamba omuntu ono sijja mukola ki muvaako naye n'obeera nga buli kadde abaakulwaza n'oddayo n'akola ki n'akujjanjaba kati gwe n'okkiriza ti ddala akola ki n'agenza omuntu ogunuma ng'afa n'agenza omuntu nga gunuma ng'afa kati ye n'ogenda n'omuwasire n'akola ki n'akujja mu tutule n'ogukola ki n'oguwona oba onaavaayo otya kati omuntu ekizibu nnyo kya kumukonvinsinga n'obugamba nti munnange ndo omuntu abo bwe muliko eyo si baki so nga bo bakwata amalagala gaabwe ne gaba bakuba ebamala ogaba bakuba ate ne baba ne bakola ki ne babavumbula nga babawadde ssente wate babanga tono nnyo n'amusindikira ekiki ekirala oyo musawo muki Katonda waffe omulamu byatakola ki byatakola bapasita gye bali era ng'olaba nti omuntu ategera era ng'otudde mu church okusinziira ku ngeri pasita engeri gy'abeera abuuliriramu n'ebikolwa bye n'enjogera ye osobola okuba noga nti pasita ono tayimiridde ku ki ku mazima naye ne bapasita balina entu bwe bakozesa bw'akwata n'akunyweza bw'ati n'abakwata n'akwata endiga ze n'azinyweza bw'ati aziteekamu kyakola ki kyagala kati ezo endiga kkiriza oba ogaane tosobola kugikyusa tosobola giwabula
tosobola gigambako ebewuliriza omuntu ogwo ye pastor n'olaba ebintu nga ekitu pastor kyakoze mutufungula bati si kya bwa Katonda oba kyayogedde nga si kya bwa Katonda niyo omuntu n'asigala nga ayimirira nga yakkiriza n'ogamba pastor no byakoze bwati bwagedde bwati ne bwati abantu bayiza okulabuka ne bagamba kino si kiki so nze bulamu obwange nagaana bwe sima muntu kunsabira nagaana bwe sima mbw ate sima kino sima na kiki nyina amavivi gange nyina akamwa kange nfukamira nempanika emikono gyange mu bbanga nesaba kawaya ne mukola ne musinza ne musaba kyenjagala era nankolera kuba bingi byankoledde kati tetugenda kubatya lwakuba mulina amayembe mulina byonna omukyala mbale nyina okuliriza emboozi ye era abasharinga mukole ki musharinge oba natimba bimutuukako oba bituse kwani mukama Katonda abeerewo kubanga tulina amaanyi ebbali yatadde ku mutima gwange ne bwe ndowoozamu kati omwana wange saawa zino bw'aba teyakoze aba ayitawo najja bw'olukuba bwati kateni smile nga bw'ogerabye mu kifaananyi wali gyakulaga n'okeera n'omuyombesa ng'olina ky'omunenya n'addayo ewe ng'anyize n'akeera ku makya 12 mami wange omulungi wasuza otya I'm missing my son sinze nzeka baana be omwana yanfaako mpangisa w'ensula nali nkuŋŋaanya busente bwa landiroodi mbumuwe nga kale nga mbuzaayo emitwalo gyali 10 mpeze miliyoni 1.5 nsindikira omukazi manye nti nkoze ekimusasudde zonna zagenze mu kuziika sirina wadde 10 ne wentudde neebuuza ddala wano nkyaliwo bwe banga oba mu nnyumba ndagawa badde nakasasula omwana akasoma nga nakakatera school fees kabuzaayo emitwalo 3 nkamaleyo nga ntaddeyo 3 nina abasista wange yafa nina gwe najja naye nendeeta nene muteerayo 3 nga buzaayo 27 kati nga mmanyi mbeera mukazi mutetenkanya kuba nali nkola nga nsiba nviiri nendwala ekifuba nenkivaako kati badde nsibaasiba abato naye n'okwolwo incidence eno etuuka nga ndi mu kusiba nviiri era omukyala nali mbuzayo obuntu nga 5 ne mmukomyawo emikono negifa era kati enviiri zantamye ntunga bed cover nentunda nenkola bukeeki nentunda nenkuŋŋaanya busente ne wabaawo antumye mu field n'omulimu nga togumanyi naye n'akutuma n'akuwaca kwa dola fuba n'abaana bo bakole ki omwana wabeere bulungi ogende kuva mu bulamu bw'ensi nga abazzukulu baakulazeeko ayina naye waatandikira agambe nti maama yandeka wano n'abaana bano okuba azadde muto ate nkyebaliza mukama kantwale kambaweeko advice abazadde abaana abali eyo sibasapootinga kuzaala nga muli bato naye bw'oba okoze ensobi waakiri omuwala mukweke azaale omwana omuzadde omulaga omwana bw'olaba nga muzadde wagenda kukutabukira kolanga kyenakola omuzadde omukyala bw'olaba nga waliwo embeera egenda kubawo omwana wo n'akutuukira n'akugamba musapootinge azaale omwana oyo kuba singa nakwata omwana ono n'emugjamu omwana n'abanga talabiseeko essaawa zino nalibadde nkaaba amaziga gali amangi ng'omwana asigadde talina bwakola ki ng'azikiridde ate nga nze muzikiriza naye yasobodde okundekera omwana ndowooza ngenda mubalaga ng'ali nono aba anti we ono ye muwala omukulu watuusaawo kati kiri mupiwano yes yoono wano yoono naye nimuwadde erinnya lya Divine Mercy kwagala kwa Katonda naye ne bamuwa erya Nakitto juzi bwe twabadde mu kyalo nandekera n'omulenzi era naye omuwala batera kundetera abawala nga ba lubuto lwa mwezi gumu na kitundu kakati sibajjaamu mbuto kyenkola mbeera nabo ne bakuza embuto ne bazaala nendabirira omwana ono ye mulenzi omuto gwe yalese kati ono ali naani ono nze mbeera naye era nze gwamanyi gwayita mami kati ogwali naye ye maama we waali ewaka era ensaawa zino waali ali ne maama we be babebi ababiri be naakafuna naye tebangambye waliwo w'emyezi ena gwe bagenda okundetera enkya nawulirako mu banne nga yatya okukingamba kwa namugamba omwana naye abadde atutte omuze gwa taata naye lwaki omwana atwala omuze gwa taata singa tabaddeewo gwe kulabirira abaana abo bakuŋŋaanya naye saayagala ayite mu kyenayitamu naye bino byonna byajja lwakuba nti omwana ono yali abadde ne psychological torture ko yatuuka ne mmulekawo ngende nnoonye sente asome amale siniyafo kati mu kumulekawo afuna abavubuka abakulu 2 batandika omumusuza kubanga balaba bafunawo ekyokulya kyemba muwadde
Bana nafubanga nnyo okumuwa buli kimu ne transport batandika omulemesa okusoma nzija mbitegeere busiya gye nali nkolera mu saaluuni nkomawo kwe kupanga omulimu gwa hoteri olwedde nga bamaze omumuleetera omuwala asooka kuba yaŋŋamba maama Setimba waliwo omuvubuka bamuyita Setimba yagamba Setimba yansibiranga mu nnyumba ne kafe nanziza ebbali naŋŋamba kyenina okukola oli akamala P7 ono ali mu senior 3 kati byali ebyo nga bato bonna lukwata kati nkola hoteri aleeta omuwala nti ajja akole ng'anoonya ssente bajjemu olubuto omuwala laba wabinyumiza bane baakola nabo nze mmanyi nina mukozi kumbe nina mukamwana bansanga waka nali ngenze kuwummulako oli n'aŋŋamba nti omanyi nti Kasa ali lubuto ate olubuto lwa eri konze ki bo bali kupani ya kulujjamu kola ssente era yali awezezza emitwalo 9 nga babasaba 15 bwe yaŋŋamba ne mugamba lwanyi n'asirika ne mugamba kati tolujjaamu luleke nze ngenda kukola ki kukulabirira nga ndaba okutta omuntu n'abeerawo mpaka kuzaala bwe yazaala omwana ndowooza yasula naye lunaku lumwe babwe gye yamuzaalira ne badda kuva lunaku from day one nsula n'oyo omwana ku buliri kyenzije mwawule mu mwaka oguwedde ne mugulira ekitanda ekikye nga bandetedde nono naye bamundetera nga olubuto lwa mwezi gumu n'ekitundu ne kabeerawo nga bwe kagenda bwe kadda bwe lwakula ne mmuleeta n'abeerera nange eddala nga talina waasula wemufunidde okukola ku mobile money ngo asula mu kiyumba ekanga mwana wandi bwafunirayo obuzibu oba olubuto ne lumutabukako ne mmuleeta ne ntandika okusula naye wa nze saatunula nti bya bukamwani bya buko biki kuba obulamu bw'omuntu Katonda ebyobuko takola ki tabimanyi nze ng'omuntu eyakkiriza Katonda nasembeza omuwala n'embeera naye olubuto lwamuluma ndikoyima nali ngenda mu safaari nga balina gye bantumye olubuto bwe lumuluma bankubira nali nnya baasi esooka bayisaawa 7 nali ntuuse mu tawuni nenfuna piki nengenda Komamboga omwana n'azaala ne baturifaringa Kawempe ne tugenda Kawempe twamalayo 3 days nemuzza ewaka nemulabirira omwana bwe yaweza emyezi 6 n'agenda ewa ssengawe gy'abadde omwana bwe yawezezza omwaka n'emyezi 3 nemugamba omwana oyo mujje ku mabeere yamuleeta wano yaviirako nemugamba mundeetere tandika okukola nze nganze nkaddiye ngenda nkaddiwa emyaka gye nnyingiddemu bwe nnyingira 4 egiddako gya bukadde sikyagamba sobola kweka myaka nti kankweka emyaka gyange kuba olredde nkuze wadde mwe mundabanga omuto naye nkuze gyegyo gye nnina nembeera nga mmanya emigongo gitandika okukuluma amagulu gakuluma ogenda okuzuuka ebimunywa bizimbye ng'emirimu egimu bw'ogikola emikono gikuluma ne mugamba genda naawe onoonye eki ssente eri namwekuliza tomanya naawe oyinza okukuza owuwo bw'oba olina ky'oyiyiza nange nga njiyiza oba nga ali emmere nga nawe osobola okwerabira mu maaso awo bwe mba nga siriiwo ojasobola okukwata omwana wo kuki omukono muleeta omuteeke wano nga bwenkyalina amaanyi agasobola okukola ki okumulabirira era omwana omuwala kwe kumundeetera n'amuteeka awo mutabani wange ne mugamba tompa ssente kola ssente zo ng'otereka tolabirira mwana bw'oba tolina kyakulya jangu naye si buli kiseera oluusi mbadde mbi mu mmanga weebiri nga ngenderedde ayiga okwetakulira okiraba kati nina meseji ze nasowaganamu n'omwana nga njagala kyakoze takiddamu kati olw'okuba nti ye yali amanyi nti taata we wikinesi ye bw'oba oyogera bubi ku maama wo akuwa ssente n'azisindikira taata kati nali wano ne senga nagenda okulaba nga taata azifowadingira ani sengawe n'abimpa n'embisoma n'engamba wabula naye ebitiibwa byonna n'omwana okumwogerako obulungi lwanze maama kumutraining ekyo kyalina okuba mu nsi kuba nalina obusobozi obumuteeka waka ewaka ndowooza nina mbaddewo n'abantu era bakyaliwo naye kati njagala bakendeezaako naye si kati kamale okuguma kamale okunyiga ebiwundu ate sita omwaka guno ogukole ki guggweko kuba nja kuba sikyasobola baprovidinga mukama abadde ampadde ekisa nga nsobola obbaliisa nsobola okubalabirira naye kati nalekeddwa bandekedde eddibu yenjagala okuzibikira abadde asoma ali omu ne wa sisita wange babiri kati nina abalala benina okulabirira so kati abantu balina okukola ki okubakendeezaako tubaddewo tulya
tunywa kati ye najja naye mama oleeta abantu b'otamanyi n'obalabirira nze bwe nzija n'ongoba ne mmugamba njagala oyiga okwetakulira nga nange bwe nkola ki ne mugamba ewaffe twali tulina buli kimu ewaffe buli kimu weekiri naye gwe wali olabyeko nga nsika nti ngenda wamama kaaba si yankubira ne mmuwa nti ye naawe olina okukola ofune saagala ompe kuba nze nsobola okuwa bano bempa ne bazzukulu bange ne bafuna kye bakola ki kye baagala naye kati kyoba okola gwe kola ng'otereka kati juzi we twasembye okwogera one week alyoka afe yasiriikirira n'agamba maama ky'oŋŋamba nkitegedde bulijjo mbadde mmanyi tokola ki tonjagala kati enkeera akomawo tunyumyemu yasanga ngenze mutawuni kunona yunifoomu z'abaana wekwali okumukubira n'agenda eggulu sazzeemu kumulaba sazzeemu kwogera naye wadde okuwulira ekigambo kyo kyonna bajja baŋŋamba ba eri bafunye akabenje ne eri mulago bamunoonya tebamulaba esimu ze teziriiko tutandika okunoonya siri mugumu n'akamu ebbanga lyemaze nfuba omwana wange lwe yafa ndowooza jjo nawulidde ku njala nendyako kumira ate ne bwe njigaya mpulira nga omwana wange mmulyako emmere ayina watanatereerera alinga agamba nti kyeyali agala okuŋŋamba teyakiŋŋamba oba oliawo yali agala kumbuulira bino taata we bye bamuwadde nze kyekirowoozo ekinzijira kuba bwe namala okumunnyonnyola yategeera nti maama akola ki anjagala naye agambye ebyenkola tabyagali kisookera ddala bino bye bantaddemu tabyagalirako ddala nga ndowooza ayagala akyuseemu naye kati mukulu Nattimba oba mukyala Nattimba bw'ogamba nti omwana yali yagula amayembe ne bwe mbatwala wenzija embeera ne bawulira odiyo y'omukyalo ono ng'ayimiriddewo sikugalulira luyi abakukuba babeera abo abazze balaba obulamu bw'omwana wange kuba abadde talina ssente wadde ezisobola okugula enkoko ey'emitwalo 2 w'ogambira nti yagula amayembe kyavudde ajja atandika okufuna emirimu amayembe yagaguzaaki ani yagamuwangira ssente mmeka ezo z'olidde ku taata we toziraba tezinakumala ate kati omwana afune myaka 23 naye babakwata mulimu abaga nti babakwata bujega mukama nsonyi okwogera ekigambo ekyo si kyakuvuma era babakwata obujega si kyakuvuma babakwata bujega babakutte bujega kati omwami ebbanga lyabaddeyo lwaki mwita tagolokoka bamuwangira bugagga mu lubaale bityo tuli mu kubiraba naye omuntu asobola kuvaayo n'alokolokoka n'agamba naye ebbanga ki nga bali mu bampangira bugagga omwaka ne guyitako omwaka ogwokubiri naye oyogera kuba bubi naye nga ne gwakasinde kookolawo kawooli lwaki tokale tonkolera obugagga obwo gaki nti sirina nange noonya bugagga naye kwanga maze kufuna lwaki te buli kenfuna kenkola ki kenkuwa ngenda kwegaggawaza ddi Fred nkutumira obubaka buno ofuna ekyokuyiga omukyalo oyo bw'aba yafuna obubaka nti omwana agenda kufa yakukubirako essimu n'akugamba omwana agenda kufa lwaki temutegeera lwaki temuyiga lwaki tokozesa bwongo n'olaba ng'omukazi akufera ye Fred tetukoze vidiyo eno kuba ntiwagala kuswaza oba kutyoboola naye katusaba mukama katonda omulamu kubanga omuntu obanga wasibibwa mukasenge kewasibibwamu okufuluma mu kibira kiki naye tusaba ekisa kya katonda kikukwateko ne vidiyo eno gikwate ogiteke mu gurupu yamwe eyo gye mulimu eyo oba ya Illuminati oba yaki eyo yonna abalimu banga nayo mukama asobola abasumulule bagenda bawonga ku mawanga n'abalamu n'abala vidiyo eno ate mugisharinge eno enjiri tukole ki tugisaasaanye abantu bano babafunamu ssente bonna basigala nga bagagga bongera kubagaggawaza kati wabuze bukyanga nalingeze ku musawo muganda obulamu bwange bwali bukyusikiddeko gwa kyembadde musaba nga tonaba wadde nga tonatukkiriza funa ekitabo wandiika kuva lwe watandika omusindikira ssente zigatte bw'omala okuzigatta weebuuze ssente zino nandibadde nkoze ekinaki lwaki neeyita omwavu nga ngaggawaza abalala kati mu kwagala okugaggawaza omulala ate ku ssente ze zennyini kwe yakozeseza asadaako omwana wo ze wamusindikira n'osindikayo omwana wuliriza bulungi odiyo ye kuba azikusindikira ozirina zingulirize omwana nze nafuna ekirooto agenda kukola ki kufa yakolawo ki kubanga alina obusobozi yakubirako n'abikugamba alina obusobozi okugaba obugagga n'obuwonya okutaasa obulamu okuwonya lwaki omwana teyamuwonya ate nga yakava nawuwe era bw'omala otuule wansi weebuuze wano wenyimiridde
egguri lino eriri waggulu wange mpagi kyeri kutta okubeerayo. Bw'omala weebuuze ennyanja zino lwaki baazigerera we zikoma tezisukkawo kutulumba kujja kukola ki? Maanyi g'oyo wezaakoma wezakola ki? Tezirya kukola ki? Weebuuze nakulira mu lubuto lwa maama nga sissanga omutima gwe gukuba n'enfuluma n'enzisanga ntuuse ku nsi. Ogwo omukka natimba ye yagukuwa. Akaddaako yali amumanyi. Yali akumanyi. Lwaki yaramutereereza budde essaawa zino nga ne mu ntonda ye tamanyi yatondebwa ata yajja atya. Lwaki mukkiriza abantu bannammwe tibasobola bakyusiza obulamu nga tebamanyi mwajja mutya nga si be babateekawo? Njagala ba YouTube mwenna nina obubaka bwenspreadinga nga mbuulira ngenda kukikola nga mbuulira naye nga mbawa obubaka mwenna abeeyunga ku gurupu yoyo omukyala nga mbalaga n'ekyokulabirako kubanza omwana owange yagenze. Mukama Katonda ali waggulu yagenda okusumulula akomyewo wano e Uganda. Emyaka gy'omaze ne sente zikuzza toziraba osindikira mukyalo oli. Omwana yajja abiŋŋambanga ng'abiŋŋamba nga simanyi nti ate onoomusedusingira ku sente bwakusaba ng'omukyala yakulimba. Tegeera sente ze wasindikira omukyala n'owo omwana transport yamunsaba n'emumumanga neekengedde gwe n'omumuwa agende ew'omukyala bye yamutikka. Abafumufu bw'aba afudde aba awummudde tebasimogola mufu kumuteekako ddagala. Era omuntu yenna akuteekako eddagala aba asitula muzimu gw'okukola omuntu ekikyamu. Kati ye yamusituza omuzimu ng'ayagala omuzimu guguli gwe yateekako eddagala gwe guba gumusaddaaka. Bwe munoonya balage nti omwana abafamire be bamusaddaaka naye oli eddagala lyawo omwana lyeri ayimusa omuzimu ye n'afuna saddaaka era agenda kukyusa obulamu. Mwe musigale ng'emisayi gibakaabirira. Toyina kyogenda kufunayo. Akuttidde omwana eziziika omwana wali toyina sente naye kati bakusaba $2 million ogenda zinoonya wezimuwaalye. Kati sokoleke manyala kubuuza ki? Kati zino bosonsa azikuweereza ye omwami okolewo ki? Lwaki azikuwa? Anti yali azimpeereza kwatagane abafamile bayizawe n'ekino kankitangaazeemu. Omukyalo oyo ali mu kugamba nti omwami alina abafamile. Tewali wa famile ali wiringi kuyingira mu nsonga ezo we byatuuka. Bo baali bamanyi bye bino eby'okugenda bakubewo oluwanyi bajjayo omuzimu nga bulijjo. Naye bagenda okulaba nga Katemba asusse omukyala alina kirala kyayingiramu. Yasooka omwami era yali abimpa. Kati nze nga sibibayinga ate nakuba audio gye namuwa namugamba nindaamu ku Mande. Kubeera n'oludde ne sente zennyini nabadde sizirina. Sente zakola mu kuziika omwana wange ne zinzigwako. Buli kasente konna koobona kolina okukajjayo olabe ng'osanyusaaki. Ye omwami yakuweereza mmeka? Nze teyampa sente. Bw'olina sente gye wanteera ku simu mu kuziika ojja tutangazaamu. Tewansindikira sente sina sente yo gye nakwata. Oli mu kunoonya za nnatimba. Tusobola ozinoonya singa kibadde nti kituufu ekyakola. Wabula twali twagadde bakole Katemba waabwe enkoko nagenda kukola Katemba biggwe. Oyo Katemba wa bulijjo bamukola. Naye ate nze gw'ogamba ntegeere exactly accident wawe yali. Nze okuzuula nti abaana baba tutte nakasongola nakubira RDC n'akuba ku kitebe ne bakubira ba DPC b'olwo oluguudo mpaka lwe baatuuka OC traffic weeyo n'agamba abaana abaafunye akabenje akaguddewo ku makya n'akeekiro bonna balina kasongola wa ku ddwaliro. Kaakati nzire munkubire DPC mugambe DPC akabenje kaali luddawa exactly nga tamanyi n'amannya ga mwana be yalonda wali ne be balonda awaddako tamanyi owange yali mu motoka. Kati akubuuze lwaki kifo kyagaza kibo omwana yetwali wadda mu ddwaliro nakubuuza ddwaliro waaki omaze okuziika oba gy'afiiridde omulambo wagufuna osayiniza ebbaluwa ya Nilo ogifunye kati yakugamba onoonye buvunaanyizibwa bwakuwa abimpa nze ngende tunoonye wawaali akabenje. Anti kati oli omukyala anjagala nnyo nze ankwateko ntuukeko mu mbuga y'enkume ku byoto anti oba ojja kukuma ebyoto kuba mukola emikolo gya mwana kyayagala. Yatuma dde omwana nti maama wo alina okujja wano n'akuma ebyoto. Omwana n'amugamba maama wange tasobola kulinnya wano era tomusuubira nti asobola okulinnya wano. Alina yite Sylvia. Sylvia olwakadde
tugende emboozi mpanvu naye katugikomyawo ne wakati tugenda kutuuka naye wonafuna gali amaloboozi gitwagala kitulo ekyokubi tujja kujja ewaka gwongenda gakolera kwagala temusooka kuta agenda gamba bu audio naye audio obwo bwe tuba twogeranga mu praying abantu nga babuwuliriza then balabe nabo banyini balowoleze bafumwitirize nga tetunagiteesooka we tujja kuji mujja jimpa male naye mujimuwe forwardingire kyaddamu kyonna enamba nera oba zisobola okugipaniza ne mugiforwardingira naye nagiforwardingira na timba we nja gifuna giforwardingire muwala we muwala we agimuwe kuba bateeswa mugambe egisindikire daddi wokati tebasobola kugaana kuba baana nabagambye bwoba nabanga bakukwata nnyo kujoba tojja kutegeera meseji yaffe naye oba naba mukama akuwa ekisa meseji eno gitegeere omanye n'ekyokukola kati n'ekirala kyembuuza mukulu Fred kano ko njagala atisi babe mu bebyeditingako bakalekemu Fred nkubuuza omwana twamuzaala babiri wa kika kyangeye andekedde abaana balese walina omulala gwe baleeta enkya naye bwe walaba nga ŋŋaanya okubayinga bino eby'omusamize ne mbagamba tebiriyo kuba omwana tewali yamusoye yasasadaasa omwana wambulookinga nga tolowoozeza ku musaayi ogugwo ogw'ekikakyo gw'okayanira okuwa amannya omwana gwandekedde kuva omwana lwe yafa tonsindikira nga wadde omutwalo n'ogu nti gugwo gula sukaali w'abaana banywe nze nkiyimiriddemu olaga nti wootudde ate n'ekyo we are going to fight kubanga omwana yandirabiridde abaana be taliiwo w'oli jjajjawe nange ndi jjajja wendi tewali muka mwana wange gwe ngenda kumenyesa mwana nga gwe bwewamenya n'omwana omukuza ne mumugya mu bulamu ne natimba I'm going to fight bweba gavumenti nja gituukamu eveeyo olina okulabirira abazzukulu bo ekyo kyonkukakasa ebyo ebyokumbulookinga byonna omala biseera kubanga yaviddeko omwana okufa mukulu Fred yabadde gwe kumutuma oba ogaane kubanga yagula omwana w'omukyala omukazi yeebona bulya n'omwana we kuva buto omukulu n'omwetaaga tegumukozesa ebibyo kati yakoze eki oyo omukyala ali mu kulimba akulimba mu omwana yali yagula amayembe nga yagateeka wanga yali talina na wasulaasula wange mama wange tule tugende omwana yali asula wange obusungu olina buli butamaliriza nino ebbwa si busungu bwa wakati nkusonyiwa naye Katonda omuddawa yenenye atakyuka omwana yalooseza ne mukwano gwange n'agenda n'amugamba maama Maria mugumeze wendi ndi bulungi kuba tumusabira sirina buzibu bwonna ndi bulungi n'aseka n'atambula n'addayo yani badde agamba sirina mirembe kuba mutabani wabadde muntu wa kigambo kyenze omwana wange nali namuyigiriza amazima ng'embwa mugambye enjagala ogiyita embwa omwana abadde okwata n'ebitando byange n'abitwala n'obuuza nga bonna bayogamba na sente ezibadde wano zirazeewo nga tewali yakuzzeemu yekyasooka okukulaga nseko nomugamba gwosinika amannyo gwenna gwatutte sente zange n'aseeka n'agamba maama miguzeemu capati yino njiridde n'akugamba amazima kuba yamanya era ne bwe nfuna omuntu owaka omukozi nze mba sinamubuulirira ye n'amutuuza n'amugamba mama wange tayagala kumulimba mama wange tayagala bucaafu maama tayagala kukyalakyala ku mizigo mirala kutuula mu buguruupu kola emirimu gy'ogigwe oyingire mu nyumba olabe TV naye ebyokukyala kakoki tabyagala katugende maama abadde musajja nga ayimirira ku kigambo kye abasamize yabajja wange tujja kukomawo n'akawukana naye okusula naye ndowooza 222 lwe namugobe waka ne mugamba okuze nga njagala otuukidde n'okuzaala nga njagala ayiga okukola bati natimba bwagamba nti omwana yali yagula amayembe abamuwaayiriza obujulizi bwe buli mukyala natimba bungi abajja okuziika omwana abantu abali basukka mu 100 bamanyi life gyempiseemu n'omwana oyo okutuuka we mbadde mutuusiza kati bw'ogamba nti yali yagula amayembe ensi ejja kuwakanya ne bwaba mukama wamwe maama Fiina bwe kuba kutuukayo nja kutuukayo alabe abantu bamugye bye mukola okufeera abaana abali ku kyeyo batabiwagira maama Fiina tawagira bintu by'abaana abagenze ku kyeyo okubabba mubabbye mubalemeseza okwezimba balina famire zaabwe ofuuse wa kika kyabwe omukazi sina bwe mwogerako obusya ne buziba okusinziira omwana bwe yatuukayo okusooka bye yannyumiza tusiibule abatuwuliriza kano ke kalowoozo kembawa
oba olina omuntu wo nga yagenda fuba nnyo olabe bw'aba alina byakugamba ebyokusamira mutaase nga bukyali ariko tebawulira n'obagamba oddamu naye mwewale mubasabire endowooza tubasabire busabizi tokaka muntu wo yenna ng'abadde amuyisiza bubi oba kuba kati balina omuze bw'ayogera naawe n'ogaana okubayinga byakola ng'akubulokinga gwe nga kukya wataddamu kuwa wadde 10 kkiriza tokifuna kuba ekyo 10 ky'omweguya okufuna kyekigenda okugjawo obulamu bwo ng'omwana wange bwe yamweguyiza okufuna akakadde yabadde tanabakakwata naye obulamu bwe kati bugenda nenfiibwa omwana myaka 23 nja kusaba gwe kikwatako yenna ng'osobola okuyimirira nange ne bwe kuba kulumba eyo embuga tutegeere abaana bano tusobole okutaasa abantu temutya bweba gurupu y'abasabi nga mujja kunneeyungako tukume ekyoto tukikoleeze tusobola okukikoleeza essabo eryo ne lyakako omuliro ebyo byonna ne bigenda kubanga bisindikibwa wakati mu nnyanja ey'omuliro bo ne babizza mu bantu ne bitandika okukola saddaaka era munneeyungeko tusabe nkikola nga kirimu enjiri kirimu okutangaaza eggwanga n'okulaga ki ekyabaddewo tusobole okutegeera abadde n'omwami nga tomanyi byakola oluusi nga n'abalala mwaziika dda nze muzzukulu wange ne bwe mbalaga ebifaananyi emirundi gy'abadde yakandwalirira from noway omwana n'akomayo mingi naye olw'okuba nti nina katonda mbadde nfukamira n'ensaba abadde alusimattuka mu wodiyo muwulira era teyalusimattuse ng'olaba ate bo basanyufu nnyo boogera batuuse basanyufu so mbadde nsaba buli omufuna peyini eyo manya kyempitamu si kyangu tusobole okulwana olutalo luno tulabe nga tuluwangula nga munneeyunzeeko nga temutidde. We can do all things through Christ who strengthens us. Mubeere bulungi mukama batukuumire mweraba.